Endobeso. Ku 96 ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Kale katugendeko mu ndobeso tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Hello. Halo nyabo, gyebaliko, oli mu program Sisimuka mu ndobeso n'omukunja wano ku makya ku Beat FM. Aha, kakati mukunja. Mukunja munnange, natuuka nga nsaba omwami wange ssente. Kati we namusabye ssente, n'anyima. Ate olwamaze n'aŋŋamba agenda mu kyalo. Kati munnange, simanyi nakumanya. Bamuyita ani? Mukunja erinnya ndikugambe. Hey, Ye Musa. Ye Musa akola mulimu ki? Akola mu lufula. Wa? Kaleerwe. Wanje? Akola mu lufula Kaleerwe, naye mbadde njagala tulabe mukunja, simanyi nakumanya. Kati bagenze ku mukolo ki? Owange mukunja, namubuuziza mukolo ki ogwo gw'ogendako, n'agaana n'okumbuulira. Kati nange njagala kumanya mukolo ki ogwo. Hey, kale bamuyita Musa? Ye Musa mukunja. Kale beerako tovaako. Kale ssebo. Eh? Kale mpo. Esimu ogiwulira nyabo? Wangi ssebo. Esimu ogiwulira? Mukunja. Esimu ogiwulira? Anti oŋŋambye Hello? mbeereko nsirike. Halo? Musa. Wangi baba. Musa. Wangi ssebo. Eh, gyebale. Kale naawe gyebale. Gwe kakati? Eh. Ente ezo zibadde zize wano ku lufula. Eh, nte ki ate? Eh? Eh? Nte ki z'ogamba nze nga Gwe watumye ente azireese. Ah, nze sigula nte, nsaba nsale. Eh. Eh, anti kakati waliwo Eh. ne bbaasa gye babadde bampadde, ndowooza mulimu ssente ez'okusala z'ogenda okukozesa zigenda okusalira. Eh, nze nsala busazi baaba. Naye ssente si ezo z'ogamba nga sizimanyiiko, ssente zaaki? Anti muzogenda okusala, muzigenda okukozesa, zogenda omusaala gwo ng'okusala. Sizimanyiiko ssente ki z'ogamba oba. Naye kati anti kakati nze mbadde nvuga nga nzijaawo wuwo. Ah, ewange siriiyo, siriiyo. Hey. Nina gye nagenze ku mikolo. Eh, ku mikolo, mikolo ki? Iye banna. Ngendeyo nziwe omukyala. Ah, togenda, togenda waka, togenda waka baaba. Hey. Mukyala ndi ku mikolo, nina gye nalaze omukyala namugambye nneera. Anti kati mbadde njagala nzimuwe kuba nze saagala beera nazo, nnyinza ozikozesa. Naawe oli musajja obimanyi, nina gye nagenze ow'omukazi. Hey. Naye omukyala namugambye ngenze ku mukolo, tomukwasa ssente z'abandi yajja zirya. Hey. Hey. Musa. Musa wagenze wa? Waŋŋambye ogenze kukola mikolo, wammwe muli n'emikolo. Ate oŋŋambye wagenze wa? Musa. Nagenze ku mikolo. Wayambadde kondomu? Nagenze ku mikolo Wakoze gye ndi emirundi baaba. emeka? Olowooza sikuwulidde? Musa. Musa, wasiza n'omukazi oyo. Weebase naye. Mwakozesezza kondomu? Eh, nakozesezza kondomu. Musa, mwagasse naye emirundi emeka? Musa, njagala obeere wa mazima. Biki by'obuuza naawe? Mbuulira, weegasse naye emirundi emeka? Biki by'ombuuza naawe? Aa, mbuulira. Kakati Musa kondomu ezo ze mwakozesezza osobola okujja nazo n'ozindaga nentegeera ddala. Kiyombuuza ebyo naawe kibyeŋŋamba. Nedda, obulwadde bungi njagala kumanya. Kondomu ezo osobola okujja nazo n'ozindaga. Yoŋŋamba sibitegeera bulungi ba. Omanyi Musa ky'oba okola? Musa, jangu awaka ebintu tubimale kasaffe embi tuli bantu bakulu. Aisha sitola kudda waka onkube oyagala kunkuba. Aisha nja kudda ng'okakkanyiza obusungu. Nkwetaaga kati. Nkwetaaga. Ojja kunkuba sijja kujja kakati nja kujja ng'okakkanyiza obusungu. Nyabo. Naye mukunja abasajja baagala ki? Kyokka ndi eno ewaka neekumye naye n'abakyala balala. Naye mukunja kiki kye kitamuwa omusajja oyo? Abasajja gwe kyosuubira kyomuwa nakkuta. Naye ate kati mbabuulire ebintu bino ebya laavu oba Katonda ate tulimusanga tumubuuze kuba tumulindidde batugamba ensi etuuka ku nkomerero paka ate ne batugamba nti alwofa y'enkomerero kuba twalimubuuzizza lwaki omuntu omwagala nnyo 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 ate nga yitakwagala. Abatalina laavu baali badde bagwa ku batalina laavu, abalina laavu ne bagwa ku balina laavu. Okaabira omwana w'omuntu gw'olaba obukulu wamusanga ku kkubo ng'atambula simuwa omusajja oyo okaabirako ki? Katonda kiki kye yatulungamu? Naye okimanyi mukunja kati era abakazi ne batuuka n'okutukaabira. Ebintu si bakazi bokka be bakaaba, waliyo omusajja nga buli seera naye ali mu mbeera etyo alina omuntu gw'ayagala naye ng'akaaba. Tugende ne majority. Majority eriwo lwaki teweekubira? Abasajja n'abakazi baliwo abasinga okukaabira bannaabwe. Bakazi ffe tusinga okukaaba. Boti kuba wana abasajja be basinga okukaaba. Anti ffe tukwana. Omwana gwe nkutaddemu buli kantu. Wandibadde osiima. Endobeso mugiwulidde omukazi ali mu kukaaba agamba omusajja ki kye simuwa? Ani akugambye nti bw'omuwakuta? Waliwo omuntu ng'omuwa emmere n'ogamba nti omuwa emmere buli lunaku naye ekyebuuzibwa bw'omuwakuta. Abasajja mubeera na mululu. Ye emmere gy'omuwadde ettooke oliboobeza enva ozisise bulungi alidde emmere emuwoomera. Ate ekikwewuunyisa bw'agenda ate mbu ng'alaze mbu nno takuta gy'omuwa takuta agenda n'azunga n'azunga ate n'akoma n'agamba ntabadde naye munnange nkomyewo. Ani akusesa? Omanyi nti oluusi tulyako okututuusa gye tulaga. Abasisimusi mwasuze mutya mwebale kutuweereza nze Fiona Erulenga. Naye bannange abasajja. Ate abasajja babadde ki? Abasajja balaba edduka weekweke nno wansi w'ekitanda ate tovaayo. Maaka. Wanje? Webale kuweereza. Kale. Maaka ono Saibu Nambi. Nze Maaka omukyala we kye mmugamba. Kasita ategedde omwami kye yakoze kasita agume talina kyakukola. Agume talina kyakukola. Omukunja. Yesebo. Nze Kajjawo. Hey. Oyo omuwala atuddeko ekyejo yakalaba. Yakalaba. Era nga si ggwe. Mukunja mwebale kuweereza Anifa Powers Ezana. Omukyala oyo alina okimanya nti omwami we mukinjaagi. Abakinjaagi tebayisa sikaati, akwana ono akwana n'oli. N'ekirala omwami we ye Musa nti amulagako nti atuukiriza kalombolombo alina okubeera n'abakyala bana. Anifa Powers Ezana. Naye oba abasajja mwagala ki? Lwaki temwewummuzaako? Ani akugambye mwe mutatuwummuza? Mulabe bwe tuteewummuza. Kati ono yali yawummuza bbaawe naye ye teyeewummuza omwami we. Naye ebisinga lwaki abakazi tukaabira nnyo abasajja? Nkugambye. Kuba agenda kubawo bwe yagenze bw'agenda okudda naye n'ekisajja kitidde kiwutula. Kikomewo. Genda bakuba obwenzi obwo. Babukwamulemu. Abasumusi mwebale tuweereza abamikwano nze Mariam Wane Mukono. Wabula bannange Mungu. Aha, omusajja okimukoze bebi. Maama nnyabo naye wabula bannange abasajja. Abasajja bannange. Kale oli omukazi ali waka yeekuuma. Kati mukazi wattu agenda kukola ki? Agenda kukola ki? Aha, nze amagezi ge muwandooza ajje n'obupiira era obwo munnange. Bwamugambye akakaseko bambi omukazi ali mu maziga gennyini. Abasajja mulimba, abasajja mulimbira ddala. Sigadde nze Mariam Wane Mukono, endobese eno giweerezzaako Fred Ekitotolo, mukyala Fulanko Ekitotolo, mwami Muwanga Ekitotolo, timbagala nnyo. Naye omusajja naawe tulaga nga nnyo kutya. Sigenda kujja nga nja kujja Kati mukunja nate kankubuulire. Genda ba- omutwe ogwo. Kankubuulire, omusajja yenna bw'obanga okaabya omukazi mu mbeera eno, amaziga g'omukazi kiba kisiraani. Ah, Era nti temututiisa. era kyekimu naffe agaffe kiba kisiraani ku sayidi yammwe. Wasuze otya muku Nakacwa n'Amooti? Banaye abakyala, abakyala mulekerawo okulondoola abaami. Waba akugambye nti ngenze ku mikolo, gwemanya nti ngenze ku mikolo, agenze ku mikolo, ajja kudda amusange. Kati wayagadde okumanya olwokuba wamusabye sente n'akumma wekisa. Endobeso kangiweerezeeko mukyala Huseini, mukyala Kasule, Ajala Food, Sula Bukyamaani, ne babiri Saara Bulera, ono Nakato Gangu. Bannange, omukazi n'akaaba n'akaaba n'akaaba. Anti Naye abasajja mweddeko. Kiki? Nze siraba nnyo. Kikyotalaba, omusajja yalina omuggo gwa Musa. Ono ye Musa. Yakuba mu nyanja ne gwawula, tokulowooyako gwawula ennyanja. Yono Musa. Abayonaani ne bayitawo. Fama Radio namba emu. Radio namba emu. BTFM ye radio yange. BTFM ye radio ekuba omuziki ogusinga. Njagala nnyo BTFM. Fama.